Tongo Joan, Mugenze, Namwano, as we work on Bao, Bobatia, Mufami, and Sumba Senyongo. In many Kayamanio, who work with you work on Mammy one day, and the Kalavana, Yadia Gansa, Kubanga, Mufami, and Sumba Senyongo, Bamuteka, Mumba. Nebamusibe emiguwa, nebamufumita obwambo omusaayi ne baguyiika olw'okuba yali agenze kubanja. Yandekera abaana naye abaana sibasobola si kugamba nti nobanna maama wange simbulina. Nsaba bekikwatako bonna bonna bajje bannyambe ku lw'abaana. Pulezidenti Museveni banabbanja mwena mujje munyambe kubanga Pasita Senyongo musajja w'amaanyi nnyo alina ssente kubanga ni ku polisi tetumanyi kati bigenda mu maaso tetumanyi kigenda mu maaso ono gwe yatusindikira Pasita Sozi nti no enanyini w'efaamu naye atujerega atugamba munaagatuwa 200 mbu oli yafadde ataddizibwawo sababu ekikwatako bannange munyambe sobola baana mujje munyambe kubanga omuntu yafa mu faamu ya Musumba Senyongo mujje munyambe bannange nze namwandu sobola baana kubanga oli yali asobola abaana yandekawa ata ne bamuttira mu faamu ya Musumba Senyongo bamusiba emiguwa ne bamutta musaayi ne bagulembeka naye nsaba bekikwatako bannange munyambe sobola baana munyambe.